Uchali kuyugana ni lifestyle. Amanya nze segawa murishid. Buli wonda wano omukulu ono jo omanya kati awo tuyina omulimu omulala gwe tugenda okwasaganya obukolako. Kale mu kiseera kino eno nakubiddwa akasimu okuva omwami Patrick. Patrick ono nonno ye musajja eyawasa omukyala amanyikiddwa nga Brenda. Brenda ono mwamulaba eri mu binsobedde. Yali mu binsobedde eyo era emboozi ye abatagira musobola okgenda ne mufollowinga link eri awo wansi ku Dependable News n'omwami oyo Nasif Sali n'oyongera ogiraba. Yali eraga nti omukyala ono Brenda yali ali ne munne Brian ng'era beyagalidde ebbanga. Mu kweyagala ebbanga baatuuka ekiseera ne bafunamu obutakkaanya olw'ensonga omukulu Brian ekisooka yali mwenzi, ekyokubiri ng'akuba ng'ataavuma, kwegamba n'abeerawo bw'atyo n'asobirwa. Kati nno yasalawo agende mu maaso omukyala ono Brenda atambuze obulamu bwe n'omusajja omulala. Omusajja ono yali Nkuba Kyeyo. Nkuba Kyeyo ono yali yafuna divorce ne mukyala we olw'ensonga ze tutasobola kumanya oba kutegeera. Kati nno omukulu Brian yatuukirira omukulu oyo Nasif ng'amugamba nti nze mu butuufu mukyala wange nkyamwetaaga, mukyala wange nkyamwagala, nja tubeere ffenna ne tubanga tubalaga emboozi eyo nga bwe yagenda. Era okuwunzika baalaga nti bafunyemu obutakkaanya, waliwo obutakkaanya wakati waabwe ababiri. Naye tetwasobola kufuna maama, tetwasobola kufuna n'oyo omukulu Patrick Nkuba Kyeyo, kubanga Patrick alaga nti omukyala yamusaba mukwano gwe eyali ku Kyeyo. Gwe yamusaba n'amumusaba n'amugamba nti munnange nze bwompooyo omukyala njabba bulungi nnyo. N'oli teyagaana yamukola ki? Yamumuwa ne babeera bonna. Kale bw'onaaba ogenze n'olaba emboozi yonna ojja kweyongera okunnyonnyoka ki kye tugenda okuba nga twogerako. Kale emboozi eyo olwaba okugendayo bw'eti n'eggwayo, naffe waneeno omukulu oyo Patrick yatukubira essimu n'atugamba, bannange ekituufu kiri nti emboozi nagirabye, buli kimu nakirabye, abantu nga bamanyiira, abantu nga bajooga. Omuntu n'obeera ne mukyala wo oli n'akumanyiira n'akujooga n'avaayo na ku ssente zo nga kwakumanyirira. Bw'atyo byonna yabiwulira kwe kusalawo n'agamba nti totta kibe nga tonnakikene nandusu. Nga bwe mbirabye njagala bano abantu mu butuufu ekiba kyetaagisa mbakwate lubonna, mbakwate nga bali mu kikolwa, mbakwate ng'ali ne mukyala wange, kubanga abantu bazibu nnyo. Omwami oyo ne mugamba nti njafuna obudde nzije onnyinyonnyole buli kimu nga bwe kyali, onnyinyonnyole ki kye weetaaga, era ndowooza nfunye obudde ne nsalawo nzije eno mu kifo. Sigenda kyogera mwendi kunaye abamumanyi mumumanyi, nzije anyinyonnyole ambuulire ki ekyabaawo era buzibu ki bwayitamu mu kiseera kinene, ayongere otubulira ebisinga. Kale jjo naye kansooke muleke yeeyanjulire ku bantu. Soko babuzeeko nkakwatakuva butereevu nze jjo defensi wammwe okuva lwe nasalawo okujja okubakwasaganyizaako eno ate newanyumidde bubi nnyo. Kale bantu bangi nnyo basiimye omulimu omwami ono gwakola, omulimu gwa bunkenke ne munnange nze engeri gye mmanyi nti siina maanyi ate n'obunene abasinga balaba ndi munene. Physicals nzikola naye nga omanyi nti omubiri guwanguwa okujja naye gwesalamu mpolampola, gujja genda gwesalasalamu mpolampola. Kati ono waffe gwe tulinawo w'amaanyi kagira ng'afaafaagana ebintu ebimu, tuba tetwagala bintu byakukola kavuyo na kulwanagana. Naye weesanga nti omuntu w'amanyi amazima n'ategeera ekituufu ate amazima gaba gamuluma nnyo, nawunzika ng'ayagala kwegamba koonoona bintu biriwo. Tutambula ne kurubu y'abantu bangi nnyo omuli Edgar Wickliffe Sali driver n'abalala. Kati mwattu
obutayonoona bintu ebyo kubeera bizze byonooneka okuviira ddala eri nga tukyakola ne Emma obanga Emma akyakola bibadde byonna bijja byonooneka kati mu kiseera kinino twagala ekyo kye kiba kistoppingibwa wekinaba kyetaagisa okugattako omulala oba weemalirira kaseera kano nkyemalira sinalaba obuzibu bwona kale tanalaba obuzibu bwona bwona katusooka tusinkana omwami ono abeeko byatugamba tova ku Ugandan lifestyle nkoze n'omukulu Edgar Wikirifu sali ku kamera yono mukuru Patrick kale agenda kubanga abeyanjulira tumanye nsonga ki era buzibu ki kale sebo musanyiso kulaba yesebo nami musanyiso kusisinkana amanya amanya nsi ntera kozesa nsinga kozesa lya Patrick yesebo Patrick omanyi ebintu nga ola bantu omuggalo yesebo mbulabula yesebo kati nsonga kyeyo wankubira essimu ng'olina byomaze okulaba w'omukulu oli nasiifu nongamba nina byendabye naye sooka ojje nange mbeko byenkubuulira nga tonnambulira kizibu kiriwo nja kusaba ombuulire bino ebintu byatandika bitya owaayo ebintu bino gye byatandikira omanyi nga tuyingirawo mu 2000 wagenda ne bubaye bungi wano e Uganda mwabaaliwo fabaliwo nga bungi okole mirimo tegitambula okole mirimo tegitambula nengamba nti lwaki sigenda ko wiwerwe eyo nseeki ne soga mu America USA mwe ne soga ngatandika nga mfuna yo mulimo ngatandika kakala bya mirimo sente nge yingira wali okola mirimo ki mirimo jo mbazungu ogimanyi okola guno okola guli sawa busawa okola sawa nokola we sawa na wali nokola we sawa yes sir akati akasente kayingira kaweranga sikwata makanga siga situla gonanga nga kuba mu America wogama makagati ya family umuchala na abana gonanga nga kuba mu America mu 2000 wali wazala da nalinna zo kuzala nga nayo bwana bwango obo bubiri obwa nga situla family nga nje kuba mu America nga tubera mu America nga tunyumirwa obulamu ee sente ngewira na ye watwala omukyala omukyala n'abaana babiri ne tuzalira yo n'owokusatu nga tuli mu America oli musajja wa maani nali musajja wa mbavu nnyo wagagwamu owaaye siri yangu kale tugende maaso kakati bwe tutuuka mu America yatandika mpola mpola nalwala mwawo katono omukyala gwe nawona omukyala atandika kwesonza Eranze. Wale wadeji. Wajja musujja sujja mutonotono bwe gutyo. Ne mfuna awo akadagala ne guwona gwo. Kati omukyala yatandika kwesonsa mpola mpola. Eranze, ninajja kufumbirwa nakunsanyusa. Ate tutakyansanyusa. Ne ngamba ati kakati ati. Wala autu. Sente weri ati kakati sanyu kiri oyagala. Omukyala namfukira ekizibu. Omukyala nga afuuka mukyala buli kaseera simanya atandika kungamba kino ngamba kiri simanya mbeera kabweba si bw'ogamba okumusanyusa sanyu ki eryo lye yayagala wajoleka sente waka oli musajja mukulu nze nawe okuze w'otuuse okuze essanyu ery'obufumbo nga likendedde ditya nga tolikyaleka sente waka ery'obufumbo nga sikyamusanyusa mu bufumbo naye ate nga otandisa omukuba era ng'omuntu omukulu nga bwengira bwe nti luli we nagiranga ne nziruka mayiro ssatu nga nzirukawo haafu mayiro awo nkitegedde kitegeeza wali eri walinga omusanyusiza mu nsonga ziri eri nga amaanyi gakendedde okuva ku luli lwegambye lwe nalwalamu kati omukyala n'atandika ne mugamba nti waayi nja kukomawo embeera ejja kutereera ne tugenda bwetufyo olutalo lwagenda kugira ate waayitawo kaseera mpawe kaaga ng'agamba nti tusayininga divorce divorce eyongeva ku ki nti ye takyantegeera naye ate mu mbozi olaga nti akasente kaaliwo kati kiri eri kyokka kyekyamuleetera obuzibu nga ye kyasinga okwetaaga nze nga takyetaaga sente zange wabula nga yeetaaga kiki zowasigalo zimuwa sente nali nsigadde nzimuwa era nga nzirukanya amaka nga bwe gateekeddwa okugenda
eyo tewali yo kukuddagala lyali lisobola kukuma kumanodda nga wali ha ebintu byabazungu tebyali byangu nga ugamba nti kakati kangene nfuna eddagala era likola olunaku lumu omulundi gumu teriddamu kukola ne ngamba nti owaye negwe mukulabako olowooza ekizibu kyali kiva kugwe oba walina stress zo siyinza kunnyonnyola bulungi kubanga ekizibu ekyo samanya wawe kyava nange kubanga ne bwe najjanga nga ndi musanyufu ngatera nkifuna ne bwe najjanga nga nina stress banchankalanyiza polisi z'abazungu nga bw'ozimanyi ekukwata olwaleero fayini ne zifuuka fayini era nga ate owo nga kujabagira kogamba ngaokanya kwennyonnyolako nti si bwentyo bwe nali ate era nga naye akimanyi nti si bwe nali ate nga tolina ngeri gy'okikakasaamu kale waleedi nga mugoba okufuna divorce olw'ekyo nga tugoba nga tufuna divorce kati nagenda okulaba divorce olwe nagifuna ne ngamba nti kakati ate nga nina ewaffe e Uganda lwaki nkyesiba mu America ate nakasente kange kakozeyo ne Uganda nkozeyo byenkoze omukyala tewafuba kumunnyonnyola nti bana ngenda terera kintu kidde mu bayali olwedda akwadde omukisa mu Uganda yagezaako okumpa omukisa n'alabika naye ng'embeera emukaluubiridde kwe kulinnya n'enkomawo e Uganda okomawo kakati bwe nkomawo e Uganda mbeerawo era ng'omusajja sente zange nnina tandise nkoze bizinensi ezawa ne Uganda nga bwomanyi obusuubuzi bwaffe owawa n'onkoze sente era yeyongedde kuyingira omanyi ewantu wootadde sente wangu okufunawo sente nteeka wano sente nteeka wali zizaala era nga bw'olaba sente nga nzifuna nga ngamba nti nabeerawo ntya obwomu ngamba abakazi bano abakulu abaakuluusa nedda balwanedda entalo kangire nga mbeesonyiye abalwanedda entalo beba myaka emeka egyo kutandikira mwasa tukudda waggulu babaazirwana baba baazirwana afumbiddwa malya mukaaga ate kakati ezo si ntalo zabaalwanye zo ziba ntalo kale bw'omuleeta mu ddya lya munaana kati nga ngamba nti abo kambeesonyiwe nga nfunayo kasiniya ezo nnya siniya taba muto nagamba nti kanfunaako ke nnatetenkanya akatanategeera ekkomera nga toyitidde ekintu nakitambuza mu ngeri ya kisajja kikulu ne ŋŋamba nti kanfunaako akasini ya nnya akatanategeera omuntu bw'alima olubimbi alina dduko myawa ne ŋŋamba nti kanfaafaagane naako kweggamba mu bufunze ng'oyagala obwo obukyali embeerera nsonga ki nga gyowa lwaki obwagala anti eri gye nnaggambye yatwawula n'omukyala mu America tonnaba kwejjanjabisa eyo nsonga kuvaawo sinnejjanjabisa kakati nga mbeera ŋŋamba nti kandabe bazadde baako nga nkaweerera nkaweeredde kasitudde sini ey'omukaaga nkongeddeyo mu yunivasite kati bwe katuuka mu yunivasite ne ŋŋamba awo mwe periodi ng'okaweerera toyina kikyamu kyonna kyonna kye wakakolako nasooka ne ngumiikiriza ng'omuntu omukulu naye ng'oteekamu naye nga nteekamu kakyawo eyo periodi eyo n'abazadde bantegedde eyo periodi eyo ng'ogumiikiriza wabeeranga wuutya nagumanga kuguma tekimala olumu n'ogamba nti kaŋŋende ku bana abeetunda n'ogamba nti kaŋŋende nfuneyo n'ofunayo ate bokakatinga bwe nnunda akantu kange kuba bwe bali abeeri tafa bwoba ng'okoze otya yafa nsimbi kasita omusasula n'omuzanyirako abamu tebakyagala si bwe kiri yafa nsimbi kasita omusasula kyonna gwe kyomaokozeddeko ngaoli bwe yagamba kakati kale wafunanga bozanyirako awo ng'obayo kasente nga mbawo ensimbi kakati awo wemmala okukatetenkanya katuuka kayingira yunivasite ngamba nti owaayi kandaba ensimbi zange wenziteeka ng'okasaba bitabo olabe ku nkasaba bitabo ndaba eripooti ŋŋenda okusoma mu ripooti ho amaanyi bwe ganzigwera twali kakoze bubi nfunye liteeke biki oba gwolina ripooti eyiyo gye wali okeberamu okuva waka n'abazadde bennyini baŋŋamba nti oyo tasaba okulwa ŋŋenda okutuukayo maama nga ngwamu bugwi ne ŋŋamba wo wo wo
nga kebangamba nti ndi kawala mberera nga emberera yali ebaddeko ngojijeko ngo musajja teka kalabo omu oba babiri oba basatu ndowoza kalinga mbatano musanvawo nze ndowoza nyizo kupanga nali wa munano ba wa ngo balaba ko ngo muntu omukuru waliwo wogera no gama nti wanawente miente ze zali nyawo wanobana be basambide waka go inago awulira yo kontinna pepe yanaye salaba na ye anti gambye ngo muntu omukuru osobola kwawula wote myenkumbi nti wanonte ze zali nyirirawo oba wano bana be basambide waka pi omugedo musanga nga mbutufu eno nekadda nga yono nekadda twogwa mama anyi amanyi ganzi gwerawo na ye nenteka waka kwa pulize ngeri nali ntadde mwe nyingi gasinza zile kazigende zityo zityo osungu nosoko buza nensoka nembuza wabali akati nga ngenda nga ngamba bazadde nti omwana ono nja kumuwasa na ye kansoke nkoleki muzale mu omwana asoka nzalire ya kana kalabe ato lugendo olutambudde bulungi aleka lutandiso byonona anti kakati nange kinasanga wali mu mwana oyo kyekyaleeta obuzibu nenga mati amale kufuna lubuto ndio kemuwase ururo gwata sobola nali nsobola lubuto nali nsobola dumu funisa tugene maso akati akawala nga tekatandika family family ki nka family planning nga kamira mpeke kamira kali kumpeke weta kati olumu oba yeyita naba kutuusa kuba muna ebiba byakutegeeragana ka yali ngambye anti gugambye ndi wasalawo ngagwe n'ogamba owaye kikakibeere bwe kiti naye ebbanga lye twamala eri emyaka era kubanga wenagambira nti kamala okumuzaalamu omwana yali atuusizza okukola ki yali univesity yali ngimuweredde nga agimaliriza ng'otandika kunoonya mwana ng'atandika kunoonya mwana omwana nga mmulabako kalwala mwawo omusujja nkatwala mu ddwaliro nziza omusawo ebbali munyonyola nga wali ozaala ate bali tebaali baana anti kisobola okuba nga kiri ekizibu namanyi tekyagaleka waggulu n'oba nga tokyasobola tekaali mize empeke ne tulaba nti nze nnemereddwa kale kaakati bwe nziza omusawo ebbali mubuulire obuzibu ajja ngamba nti oli aliko family planning okusinziira ku nkebera gye mmukebedde ngenda okukagamba kakawala kavuma nze akawala kavuma nze bwe yali akaweredde n'omukyala oli mukyala mukulu oli mukyala wange ow'abaana byatanvuma byonna kabinvuma byebiriwo ebyo kuba n'oli bwagamba yakubulangiranga obutamalaako biki gambye katuuka okuŋŋamba nti bwe tuba tusala oluguudo nze nkoma mumakkati kakati kkwa naani akasaza obutakatomera ku myaka gyako bambi ku myaka gyako nti kwa niya nakasaza obutakatomera akawa bwe tuba tugenda mu mailo 5 nze ntambulemu nze nnya ani anazikatambulira byonna ne kabinnangira ne kanvuma nze nga bwezi oyogera ku mailo biki biki otegeeza nti wali tomalaako era nako gwe wakafunira ate akaana akato kaba kagala anti gambye nze obwongo bwange bwampa nti kaana akato n'endabika yaako nga kaali kaana akato ngenda okukatuukako nga ko mumbera yako atenga kajajja ekitegeza wagenda funo yo mwana nga gwe omanyi nti talina kyeyala be talina kyeyategedde atandikira ku gw'omukonye nga manyi nti agenda kutandikira ku nze ngenda okugira nga agavubuka gano oba ga boda boda oba gano gasiika chapati nga gakamaliriza dda bigambo ki ebiralawo byakugattako okuvuma oli yavuma era ndowooza mu njogera y'ennaku zino ayinza okuba nga yanvuma n'alekawo katono bwe kati katini bwe kati keyalekawo nga biyinza obutakuluma okulaba omwana omuto ng'avuma gwe omusajja omukulu ate gwotaddemu ne sente gw'oweeredde okumujja mu siniya ey'okuna kutuuka mu yunivasite yali akugamba ba yali kuba oyogera ku ebyo olaga nti byali bituufu wali tomalaako ne bwe biba bituufu omuntu obikkako ate ekizibu kisigalewo mu kifo kyoggwa okwetereeza ne bwe biba bituufu omuntu obikkako n'otayasanguza nnyo munno bw'otyo waliwo abantu era we namugambira abantu baaliwo
yanvuma lwako bate bakungana nnyo nato inangere joinza balaga muti omalako aha bambi ngasirinangere jenyinza kibalagamu naye ngo muwala yanvuma ati nenzira waka nentulawo ningama ati wai kaneso nyi wo muwala naye nga nina mukwano gwange kwano kwange nga naye twasoka kulabaganira eyo mu America nga naye mu na Uganda kati atebwe tukoma weno atende tugula mu kitundu kye kimu kuba twagenda nga ne tukoma wone tugula mu kitundu kye kimu era makage gali saidi yawo kati nga ntandika okumunyumiza munaye nno omukyalo w'omu America alinye nkandago ayagamba yategedde nti eno ninaye ate omukazi